Omusajja. Tuche yongire ne chandi kwa chino tucha chigena maso. Omusajja anga akyasula mbazadde be na agalo kuwasirize eyo. Naye mazi okero tya noite ku sezala ngo ngowe ngoyamba daka goye katiriti. Munange katiriti ogenda kuba mwamiwo. Nedda. Kasezala watu de kabaraza. Eh boys quarters. Ati era wabawaka galiga ba makage yeta yabuli wa mwali. Mu maka muba mu Africa omusajja abumunjo. Kati bwogeza n'okula okufuuka omusajja kitegeeza ogenda wasa. Kyobola baziyita boys quarters, not men. So buli muntu akyali mu asobola okwambala omubiri gw'omusajja ng'akyali mulenzi mu ndowooza. Awasiza ku nju. Abamu tebawasizaako beebaka n'abawala ku nju z'abakitaabwe. Kati batandise okumanyira. So omulenzi akyasula ewa kitaawe wadde olina emyaka 40. Oli mulenzi. Olw'ensonga Bayibuli egamba emaani shall live. Kati bw'oba omusajja ava ewaabwe n'afuna omukazi ne bafuuka omuntu omu, tosobola ba musajja ng'owasiza mu nju ya kitaawo ne nnyoko. Temusobola kuba mu nju bakazi babiri. Temusobola kuba basajja babiri. So oyo ye nange ndi mutuufu. Omulenzi yenna kwanira ng'akyali waka. Abalenzi banabeere waka, tudde ku bawala abali mu ssomero. Omulenzi akwana ng'osoma bakyamugulira bokisa. Toilet paper nnyina yagigula gy'akozesa. Sheema. Njana ti akyogedde. Sheema nnyina yagigula. Ne kitaawe akyaba bakyamubuuza ovaawa. Tannatuuka kubanga yeeyimirizaawo. Emmere bakyagimugulira. Buli kimu bakyakimuwa, akyali dependent. Kati toyinza gamba nti ogenda kuba dependent ku muntu ng'akyali dependent. So ono omulenzi ayagala okukuzannyirako. Omanyi bw'oba oyina byoye. Oba oyiga okuvuga emmotoka, toyigira ku yiyo. Teri yali ayigidde emmotoka ye mpya gye bakamugulira. Bagenda mu driving school ne batomeza ezo. Kati waliwo abawala abamu nga motoka za driving school. Kati ng'obulenzi obumu bwagala yigira ku gwo playing ya sexy. Bwalituuka okuwasa takuwasa. Ali mu driving school simanyi alimuwa pamiti. Naye mu driving school gyali yegwe. N'ayiga nti muwala beebaka naye bwe bati. Waliwo omu mukwano gwange Mugisu yangamba njabuuza bunyazi nti bwe omusajja bwe bamusala embalo omuwala gwasookerako taba mukazi we oba kuba kumweyambululirako. So tayinza kwebaka na mukazi gw'agenda wasa. Kati waliwo buno obwana buno obulenzi buno obubakwanira mu masomero obwo obuyiga okuvuga emmotoka kakyalika n'essusu mu mpale obwo nini pasagaye tekannayiga nakwerongoosa bulungi. Kakumanyira. So kagenda kuyigirako buli kimu ate omanyi wali olaba excitement y'okuyiga emmotoka wano mbalanga muyiga emmotoka. Bw'omala ogivugamu weetoolola ekyalo kyonna okinyumiza bwe wavuze emmotoka. Kati obwo bwana bwe buli. Nga tetunnadda ku ky'okuba nti it is sin. Kibi Katonda takikkiriza, fornication takikkiriza. Tusooke tudde ku ky'obuntu nti waliwo abaana abalenzi n'abasajja essaawa zino we twogerera ng'atulaba ng'ajjukira gwe yayigirako okwebaka n'omuwala. Tamanyi na gy'ali kati. Bwe giba mizimu yayoola. Waliwo sexually transmitted what? Demons. Demons. So kati bw'abanga waliyo gwe bayita bunyasi, ngereza linnya lya bunyasi kubanga gwe mmanyi. Bunyasi Mugisu. Nga bamusaze embalo ku myaka 16. Aina funa go yeeyambululirako atannawasa. Kati ng'agwa kalini pazi ku ssomero. Ngereza ku bunyasi kubanga mmuweereza munnange. Sagala kozesa linnya lya muntu mulala ali agambe lwakinze. Linnya lyange lwaki balikozesa. Kale katufunemu kwasi. Kati bamusaze embalo. Bwe baking'amba era ngenda yita mbagiso abalanda bo bakituufu. Teyeebaka na mukazi gw'agenda wasa. Kati waliyo abo ng'alina okweyambululirako ekintu kya culture kyonna. Kubanga mu culture tagenda kuwasa era tajja kuwasa. Kati oyo gy'ali
ezo gy'emizimu gye tugamba egiri sexually transmitted.